Kaakati eno y'ensonga lwaki nze n'ababbi tetukolagana era tetulikolagana. Era ne bwe nsanga nga bakuba omubbi mba njagala nange ne nkwata ettaffaali nange ne ndikuba omubbi nkakase nti ddala kituufu omuntu oyo tumukomekkereza aleme kuddamu kutigomya abantu. Ye n'ensonga lwaki nze n'ababbi tetulikwatagana era sikolagana na muntu mubbi. Ne bw'oba kyali wange nga nkumanyi ne nkusanga nga bakutta obba mbagamba mukube oba mutta mutte. Tunula, omuvubuka ono yabadde agenze kulaba mupiira. Bino bye balaba emipiira oba nga agenze mu kabaala ng'ako abantu we bakuŋŋaanira abangi alaba omupiira. N'aleka ennyumba ye ng'agisibye bulungi ataddeko kufulu muzima. Munda ng'asibiddemu kufulu n'ebweru ng'asibiddeyo kufulu. Ababbi bwe bazze ne bagezaako okugula kufulu y'ebweru ne bagimenya. Wabula kufulu y'omunda n'ebalema okuggula. Kye baakoze nga bagenda ennyumba mu mbiriizi z'ennyumba nga balyoka bakoona ennyumba amataffaali nga bagibomola nga bagikubamu omutuli. Nga bwe bayingidde munda eno kufulu gye yabadde asibye munda mu nnyumba nga nayo bagikoona nga bagimenya we bayisizza TV. Nga balyoka basomba ebintu byonna byonna bye babadde bawulira bye baagala nga babitwala. TV baagitutte, akafiriji baakatutte, essente baazitutte, wufa baagitutte, engoye engatto bye baagala babitutte, ebintu ebimu ku bibadde baagala baabitutte ababbi bano. Ennyumba baamulekeddawo kiwowolongole. Kiwowolongole nga bw'ogiraba. Kati musaatu akapiira kaggwa akomyawo otulo eka yagenze okusanga ng'oluggi luggule. Okuyingira mu nnyumba ateekeko ettaalaati ng'obudde buzze ku nnyoge ng'alabamu empuku ng'oyinza okugamba Wakayima yabadde asima. Ng'ababbi baakubye omuwaatwa mu nnyumba ne balyoka bamusomba buli kimu ne bakitwala. Kati kino bye bayita omubbi okuzza ku ziro. Ebintu by'okoleredde emyaka ye n'abitwalira mu ssaawa egi oba mu ddakiika ngaaga ng'akuzizza ku ziro. Kati ono kye baamukoze. Tunula. Omubbi teyakomye ku kyakubba kyokka kyokka wabula ne landiroodi yamusudde mu loosi. Landiroodi alina okuzimba ennyumba eno. Kankutuuseko akatambi kano okerabireko vidiyo yiiyo. Nze Mukama Katonda nakukola ki? Nakola ki Mukama Katonda nze? Ebisajja bunaku neeyiya bweyiya. Sente z'abaati bazitudde. Era ku makya ngende nkole. Ayi, nziseeko kimu n'amasaka waabwe. Ayi maama. Ziri bazitudde TV bayitudde. Bannaye tekisinga kuluma kuva kukola n'otuuka ewuwo. Ababbi baakuyingiridde, banzibye TV, banzibye ssente, batutte ebintu bannaye. Mukama Katonda, omuntu n'ova ewaka ogenda okyusa obulamu. Sente z'abakirayanti zonna zimbadde nzireka waka. Abantu budipositi bwabwe sente z'abandi bazitutte. Buli kimu bakitutte maama. We bannaye munsabireko nfa basimye busimi kisenge nakadda buzimba ku mulimu naye munnaye annaye nfa. Abo be babbi. Abantu tebaagala kukola bavubuka
beeyunidde obubbi, abavubuka balemedde mu bubbi. Tewali kisinga kunnuma, olaba bano ababbi asobola okera ku makya nabba ssente eziwera ddala miliyoni nga 5 oba 10 ne miliyoni 5 ababbi bazibba, naye naakulaga nti ezo ssente zabbye tasobola kutandikawo mulimu mulala gugwe, n'ava mu guno omulimu ogwa risiki nti gusobola okutwala obulamu bwe. Mbabuulira mazima, omubbi tasobola kera ku makya n'agamba nti owange tulina jjiru gye twagaze ne tukuba ne tubba ssente empitirivu ne tugabana buli omu natwala miliyoni nga 10 oba miliyoni 5 kambeeko n'ekintu kya kyentandikawo, wabula bo bakulaga basigala bakyali mu bubbi. Omubbi ne bwabba miliyoni 2 era enkeera age addayo nabba kati awootiira. Era kiki lwaki ebibbi ebimu bakikuba ne bakitta naye nga wekibeereyo mu banne kyewaana nti ffe twali tubbyeko ko omuzungu ng'alina miliyoni nga 7 mu nsawo. Bw'oba Mukama akuyambye n'obba, fuba okulaba ng'omulimu ogwo oguvaamu otandikewo ekitu. Naye nze njagala buli muntu gwe bakwatako ngabbi, kale bwe baba tebamusse bamutemeko emikono. Ng'oli omuvubuka we mwamulaba kye baamukola, oli omuvubuka mulaba gwe baatemako akakono, yagenda mu nnyumba y'omuntu abbe n'alyoka amenya kufulu ye wabweru ng'aggula akantu akabeera akajja akatono ke bayisaamu omukono ggulewo ebinyolo, n'ateekayo akakono ati kumbe nannyini nnyumba munda awulidde omuntu akola ki, eyeekukuutuliza ku lujja ggulawo. Yali alina ejjambiya ye ng'alyoka asooba mpola mpola alyoka agiggyayo ng'amuswama bulungi nnyo ng'onaggulawo, aba ayingizza akakono ati ng'agalula ng'alyoka amusinsimula ejjambiya ng'akakono akatema kagwana munda mu nnyumba. Oli agenda okufulumya omukono yafulumya kakuggu. Mwamulaba omuvubuka oyo, seetaga kumuddamu munnyonnyolako. Abataalaba muvubuka oyo gwe batemako mukono ngabba, vidiyo gyeri mugende mugirabe. Vidiyo gyeri, muzimu ku vidiyo zemaze ennaku nga 2-3 nga ngitaddeyo. Omuvubuka omubbi gwe batemako omukono, ababbi we batu basaana. Kati teri muntu gw'ogenda kutemako mukono n'addamu nabba, tasobola. Naye ababbi bazibu. Omuntu bamukwata ngabba ne bamutemako omukono n'akulaga nti era addamu abba, oba babaloga bulozi kubba. Bannange omubbi kati musajja wattu ono amaze ebbanga lye ly'obuvubuka ng'akola obuntu bwe mpola mpola anyirize kaluumuke, naye raba kye baamukoze, baamuzizza ku zero. Eno bagita zero yennyini. Kate ng'omubbi takomye ku kyakutulugunya nannyini bintu byokka landiroodi naye yamutwaliddemu, kuba landiroodi naye alina okujja n'azimba ennyumba eno n'agizzaawo bulungi. Ebyo byonna baki? Babbi beebo. Kati bagamba kufulu we zigaana tujja bomola ebisenge tubanyage musaaga. Omubbi tonnyumiza naye si Michael Uganda YouTube channel kwoli. Ndowooza tusinkana olunaku olw'enkya, obuweereza bw'olunaku olwaleero olw'okumeka, olunaku olw'okutaano, ennaku z'omwezi nga 15 May. Bwe bityo bwe butambudde era bwe butyo bugenze. Ndowooza tusinkana olunaku olw'enkya olw'omukaaga era nga 16. Omukama Katonda abankuumire, abankolera olungi obutagambika. Abawagizi ba Arsenal mbatumiddeko nnyo nnyini ddala. Nammwe mwenna ba hustlers abali emitala w'amayanja nammwe mbatumiddeko. Mwebale okuba nti ate mwekuumira ku mukutu gwa Michael Uganda. Mbaagala nnyo. Subscribe nga tannaba kuba nti ate otogatako olabike nti osobola video gye mankutereddeyo. Just gokona mu kapesa ka subscribe bw'omalako na mukade akade kajje mu personalize okateke mu all nti bwe ntekayo video gw'osooka okugiraba. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.